byewunyisa naye ng'ate era bituufu oluvannyuma lwa poliisi okuvaayo emabegako awo neba nga erangirira ekikolwa ekimanyiddwa nga adultery. Ekikolwa kino osobola kitegeeza nti omuntu ayinza okuba mufumbo wabula n'asobola okuba ng'ava mu bufumbo bwe n'agenda ebbali n'ayenda, era nga ekikolwa ekyo kyaddaaki poliisi yavuddeyo neba ng'egamba nti omuntu aba akikoze taba na musango gwonna. Era mu mbeera eyo kyaddaaki oluvannyuma lwa poliisi okufulumya ripooti bw'etyo kyandireeta obuzibu mu ggwanga erya Uganda olw'ensonga nti kyaddaaki omukulu omukulu amanyiddwa nga Latif Ssebagala, ono fenna tumumanyi MP era yaliko MP okumala ebbanga lya myaka nga abiri nga yatwala Kawempe North Constituency. Essaawa zino etwalibwa omukulu Segirinya Muhammadi, era nga emabegaka omu National Unity Platform bagezaako okumuwa kaadi ey'okwesimba ku bwa mmeeya mwatu omukulu ono ne wabaawo engeri gye yagigaanamu n'asobola okuba nga ate yejjusa oluvannyuma okubanga kaadi eyo yagigaana okugezaako okudda yesimbe ku Segirinya Muhammadi ekitasoboka. Naye ate amawulire genkuleetedde olunaku olwaleero kyaddaaki omukulu ono yandibanga ayolekedde obuzibu olw'ensonga nti waliwo omwami omu avuddeyo nabanga aleeta bwino omukambwe n'agamba nti Haji Latif Ssebagala wesonyiwe mukyala wange, n'agamba nti nze omwami abeera emabega wa Taibah International School esomero eryo ffenna tulimanyi wali e Kawempe, n'agamba nti era omanyi naye kyoyinza okusuubira okuva mu nze kwe kufa kubanga ngenda kubanga nkutta. Omukulu ono navaayo n'ateekawo embeera ku mukulu omukulu Latif n'amugamba nti oli musajja w'abakazi nnyo olw'ensonga nti emabegakaawo olina omuwala gwe wawa olubuto, omuwala abeera mu Kiganda region. Navaayo n'agamba nti oyina abakyala mu Kawempe wanu, oyina n'abakyala mu Kawempe tu, oyina abakyala mu Kazo Angola, oyina n'abakyala wali Kawempe Ku Tano mu katale okisegeera. N'amugamba naye woteesonyiwa mukyala wange ngenda kukuba ejjambiya ojja kumpulira. Era omukulu ono n'avaayo n'agamba nti no negotiations please please, taagala bintu bya kuteesa yadde yadde. N'amugamba nti munaku bbiri ogenda kuba onsisinkana mu bukambwe obw'ekitalo nkusabike ejjambiyayo naawe okijjemu enjawulo olw'ensonga nti nakugaana mukyala wange naye olabise nti olemeddeko. So omukulu Latif Ssebagala ffenna tumanyi nti musajja wa National Unity Platform, naye ekikolwa kino yadde seeka naye ayinza okuba nga ayinza okugwa mu buzibu olw'ensonga nti abantu baba bazibu nnyo ku bakyala baabwe ate baba n'obusungu bungi. Ate ku kino ekyayise kyayongeredde ddala okuleeta obukambwe eri abasajja abafumbo oba abakazi abafumbo nti ne waba ayenze ogwo teguba musango okusinziira ku poliisi. Kati abamu bajja kikola kyere ate ovuiki kigenda leetera abantu oba ba victims okurespondinga mu ngeri yaabwe. Olukusanga akimanyi wanakutwala ku poliisi si musango, so ye ajja kweyisizaamu ejjambiya Bagenda bizuula nga mwatu wafudde dda nnyo nnyo. Era mu mbeera eyo afenga fe PROJOURN media tuvumirirwa ekikolo ekyo ekyobwenzi. Oba olina omuntu wo beera naye ebisigadde byesonyiwe, oyinza okufuna obuzibu n'oleka famire yo gy'obadde oyagala ennyo naye ng'ate wagenda n'onoonooza ebitakwata kuba yinza okuttirayo. So omukulu Latif Ssebagala ekitiibwa kyonna ky'alina byonna byakoledde bannakawempe kubanga kituufu balonda Segirinya ne Ssebagala baali bakola ki, baali bamwagala. So mu mbeera eyo ffe tumugamba bugambi yegendereze ate abeeko byeyesonyiwa okubanga tagwa mu buzibu bwe buti. Likinga, commentinga, mwatu era osubscribinge.